kwaniriza kagonna achaje komideko ensi Buganda anti munange ensi Buganda kuno kwikwaffe ekabanda musoge owenna kifuma nze nkoboza kono nakolwa leero tukyali mu katabo kaffe basajja mivule era nga tukyali ku mutwe ogugamba nti kakyama mamera ku mulundi guli twaleka munange mivule ayolekera okugenda e Kampala akati no munange katulaba ate gye byakira. Mu kiseera ekyo omulenzi we yasalirawo okuva mu kyalo agendeko ku kibuga e Kampala abeereko eyo ne ssengawe ne ku mulundi ogwo Ddiba teyeekunya ng'awa mutabani we ensimbi kyokka ne yeerabira nti Ssekawuka kaali kakulumye. Ddiba okugenda okubuulira ku Zirobola ng'omulenzi bwe yali agenda ku kibuga ng'esigadde ennaku 2 zokka. Zirobola bwe yabiwulira n'asongoza omumwa n'agunyoola n'okugunyoola nga bw'atunudde waggulu ng'akyamiridde n'ensingo. Kirowoozebwa nti singa mukazi wattu ye yasamya akamwa okwogera mu kiseera ekyo yandyogedde bingi, naye yasirika busirisi nga tayagala kuddiriza mwana we Kalimi na kunyiikaaza bba eyali amaze okukkiriza omwana we okugenda, naye nga Zirobola teyayagala mwana we kugenda ku kibuga. Mu kiseera ekyo Zirobola essungu yalissa ku mpagi anti nga kyazze. Mu bbanga eryo ettono eryali lisigadde omulenzi asitule, nnyina yamuteekerateekera ebintu bingi eby'okugenda nabyo ku kibuga. Ku walujjo gwe bagamba nti takalanga bibye akalanga bya banne yasiikako entungo, ebinyeebwa n'emberenge, ebyo byonna n'abisiba mu ttu limu. Ebeesigadde olunaku lumu omulenzi agende, nnyina n'awanula obutunda n'emicungwa nabyo n'abimusibirako. Omwoyo gw'okuzaala guluma bubi. Zirobola yatandika okuyongobera ng'alaba omwana we amuvaako. Akawungeezi ng'enkya Mivule lwagenda, nnyina yamuyita n'amuzza eyo emmanju w'effumbiro n'atandika okumubuulirira ng'ate eno mukazi wattu bw'akaaba yagamba mutabani we nti mwana wange ogenda ku kibuga, naye ekintu ekikulu ky'osaana okussaako ennyo omwoyo kwe kusala oluguudo. Omalanga kutunula ludda na ludda n'olaba nga teri kidduka kijja n'olyoka osala. Awo Mivule n'asekamu, kyokka nnyina ye n'akaliriza nti toseka mwana wange, abantu bangi ate bannakibuga ddala motoka bezibetente emitwe, anti n'olugero oluwulira nti ekibuga kittakimanyidde, ennyanja etta muvubi. Ebyo leka mbirekere, liiso ddene yalimanya, naye ekyo teweerabiranga nti kateeyanira kafa omutego. Ensonga endala enkulu Mivule, ogenze n'onywa omwenge n'osinga ne bajjajjaabo abaafa edda, naye ng'otuuse eyo nkusaba okendeezeeko oleme kuba munywi waagwo waddanga. Bw'olyesalako okunywa ennyo omwenge olisobola okukuuma obutalwana nga bw'obadde okola eno ewaffe mu kyalo. Ojja kusanga abavubuka ab'ekigero kyo naye nga bo myokoola bagenda nga batomera buli kafuuyi, bawunya ku buli kageneko. Kasita oli bakwana n'obeemanyiiza oliba weesimidde wekka entaana. Ekyenkomerero weekuumanga nnyo abakazi b'oku kibuga mwana wange. Abakazi bannakibuga tebazannya, tebawena, baakala nnyo amaaso. Teri bato teri bakulu. Oyinza okusanga omukazi omukulu leero ŋŋambe omukadde nga gyendi eno nga yeekaniikiridde yeekapise yenna ayogeza maanyi ng'omuwala omuto. Leero nze mwana wange sirina na kyenkyakugamba, byonna leka mbirekere nannyini ggulu atasabwa kyamaanyi y'aba akukuuma. Obudde bwe bwakya Mivule n'akuŋŋaanya ebintu bye byonna n'abikkatira mu ssanduuko ye ey'ekyuma n'abimaliramu bulungi. Akasana kaali kavaayo kati omulenzi n'asiibula nnyina. Zirobola yagaana okuva mu nju, yayima omwo n'asiibula omwana we n'asigala ng'akaaba. Omutima gw'ekizadde guluma, ne munnange Zirobola yali tasobola kukyebeera. Kakati nno katugira tukomakaawo, tujja kudda mu kitundu ekinaddako tumanye ate Mivule gye yalaga munnange byaba bitya. Kabanda musoke ekanzira ekyaggwe katuddemu ate mu kitundu ekinaddako anti munnange si Buganda kuno kwe koffe.